Yes, Wulukura style, baddest. Ashba katavuddeyo n'avuma fulufiga bubi nnyo kwogata ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Ismail Access n'avayo n'amugamba olega obulevu obwo weeyita mutabuliki naye ate nze ndi badi ndina wa Al-Qaeda ate osobola kuba nti osobola ovaayo ti okuvuma President Yoweri Kaguta Museveni ne Natasha Mwanyinaze ovaayo ti okuvuma General Ken Lugaba Muhoozi ovaayo ti okuvuma baminisita bange newankubadde nga oba olyawo enjala etuluma oba ebaluma naye temwaligenze mu maaso nakuba nti mukola ekyo kikola kubanga muvuma ba Geno okuyisaamu Geno amaaso kintu kibi nnyo ddala kubanga abantu abo balina omugaso mungi mu Uganda n'ebintu ebyenjawulo. Ashba Kato yava mu People Power nga fulufiga nga Bajo Events Clear nga bw'olaba musajja mukulu amanyikiddwa nga Ismail Access avuddeyo n'amulangira okukomawo okuva e Sweden n'ennusu bitaano ebya Uganda nga talina kyagamba gwanga NRM nevayo nemuyamba kati nno zikiza nkwanirize ku mukutu gwaffe omuganzi okumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimso Rich Boy Maxud Junior abulekwa nti otambula naffe webulekwa nti otwagala n'okuba nti osubscribe n'okuba nti otufuula nambali moja n'ogamba nti olina okutambula n'amuvubuka ow'ettabu Jimso nawo nzikiriza nsobole okuba nti ngenda ku nsonga yatulese tuve mu palapase nsooke mbeere nkuba nti mbikutuusaako right about now. Yes, right about now waliwo olutalo oluli mu NRM. Olutalo luno lwaba bloga ba NRM okuli Jennifer fulufiga Bajo Events Clear kogata na Ismail Access ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Bashir oba Ashba Kato bano bonna abakikwewunyisa nti bonna ba opposition oba bali ba opposition bakyuka ogenda mu NRM. Now waliwo fulufiga ne Ismail Access bava ne bacomplaining nti Museveni yabasuubiza ssente zaabwe mpitirivu ddala nga bagenda mu kalulu era bagamba nti bagenda mu maaso n'okuba nti bakyusa bana Uganda banji nga bayita ku city streets ne mugete ez'enjawulo era nga bantu bangi abafolonya NRM. Museveni yavayo n'abasuubiza ku kasente sorry okumuyita Museveni, His Excellency President of Uganda Jjajja Yoweri Kaguta Museveni mbu yavaayo n'abasuubiza ku sente mpola mpola nga bamaliza okuba nti bakola mission. Jjukira mission eyo Bebekulu bamugoba Catherine Kusaasira ne bamugoba ne kusigalako abavubuka batali bapya ddala fulufiga yali omukwabo, Ronald Mayinja yali omukwabo, Big Esther Boss yali omukwabo, King Michael yali omukwabo, Ashba Kato yali omukwabo, Ismail Access yali omukwabo n'abantu abalala abagenda mu maaso n'okuba nti batambuza ekintu. Wanono President Museveni yagenda mu maaso n'okuba kwasa afande Nakalema oba maddamu Nakalema okuba nti agenda mu maaso n'okuba nti abakwasaganya mu ngeri z'oku payments. Jjukira afande Nakalema yakwasaganya ebya State House mpola mpola wano bagamba nti bagenda mu COVID banoonya akasente afande Nakalema bamukubira essimu tazikwata munesimu yazikyusa dda wanene kikulaga nti oba oliawo bagenda mu maaso n'okuba nti babakuba ku mutwe. Fulufiga avuddeyo yavaayo n'atabukira ddala anatandika okuba nti ayomba. Now musajja mukulu amanyikiddwa nga Ashba Kato ngono yali kyaliwa Bobi Wine Nfanfe yali buloga wa People Power Firebase Army kogata ne Bobi Wine ng'omuntu yasala eddiiro n'agenda mu NRM nga awerekeddwako musajja mukulu amanyikiddwa nga Baramo Baruga Harry mpola mpola yasobola okuba nti ajoininga ekibiina era n'atandika okuba nti akola ebintu ebyenjawulo. Now where you there katusobole okuba nti tugenda mu maaso n'okuba nti kutuusaako ekyabaddewo. Ashba Kato yavudde n'agamba nti isima ekyokuvuma musajja mukyala mukulu amanyikiddwa nga Natasha Kainerugaba Museveni nti kikyamu ddala kata Natasha nti talina kyeyamukola era nga kya kisiru nnyo okuvaayo okuba nti avuma omukyala bw'atyo mpola mpola. Navaayo n'agamba nti okuvuma General Muhoozi babakoze kya kisiru nnyo era avudde n'agamba nti isima nkunoonya mulimu angira kenkukwatako agamba levunga sala ebyaddala weyita mutabuliki naye ate nze ni mutalebani bibyo lutalo lwa ssente oli mu NRM nsubira byebyo.
bano nno baagala tumalira biseera kati nzaawo tebajja kunsangamu ezo story sijja kuzibeeramu ezo bagenda mu maaso n'okuba nti bavuga bannayuganda speed nze tebajja kunvuga speed bampita Rich Boy Ntambi Jimso Maksudi Junior amangenda kwebaza okusobola okuba nti otambula nange okumpuliriza n'okunjagala nzikiriza nkome wano nkuleetera amawulire amalala kubanga ntyagalina mu bungi eno clip bwevaako nga nkutegerako endala osooka olubeere nti okiraba then tusobole okuba nti tutambula ffenna bulungi. Big up on yourself there bampita Rich Boy. Wallahi billahi tallahi ndaira Mungu yantonda Yisima King Congo All Access Jennifer Furu Figa Nakangu Gubi mbalayira Mungu yantonda tola abayisilamu no wayita mutabuliki tola abayisilamu no wayita mutabuliki nze ndi musalafu ndi kabalaza ate ndi mutalebani byonna mbiri kino kyuma nkunoonya Yisima olina okufukamira wansi wetondere President Museveni wetondere muganda wange Natasha ng'ovuma Natasha gwe Yisima eyave Sweden n'ennusu 5 wave Sweden n'ennusu 5 oli wano oli kujja n'omuhoozi kalina lugabo ovuma omanyiira oyisa otya ovoola otya baminisita bange enjala kituufu etuluma enjala kituufu ebaluma nekyenjagala mumanye nti nze no gavumenti ya NRM saajingira kugibbamu busente saajingira kubbamu sente oba ndi mwavu oba ntambulira ku boda oba nsuze enjala mpagira President Museveni mpagira NRM mpagira Uganda ebyo bye mudda ku Museveni ne muvuma nga mwagala mbunna abayita bawe ku sente bajja buli obavule mumuvumye n'atikyusa navola kati bambi olwokuba bano abantu b'NRM bino byalo badobasitayo tebabimanyiira fejjukira twava eri mu ghetto tuli bayayi amazi tugavuma tukola biki kati bano babloga gana agabbi babloga babbi bw'omulabako goba babloga babbi bw'omulabako goba Yisima omutabuliki Yisima ngenda kulaga tino batabuliki banno Jamiru mukulu simanya kamoga munawa bani bonna bali ruzira sibatu bakuba kiboko omutabuliki tachana kyagamba gwanga nze ndi kabalaza bano bakabalaza bana basala ne bagamba mbuno muwada yala manzani bali abasooka wo wallahi mbawadde ultimatum encha Mande Kaizi NBS Kafuko encha Mande omanyi bana abantu Furufiga novuma jajja nalweyiso ne bana abana bakite balina mpisa bava wabakulirawa omukyalo oyo ngaakubeeredde munnyo Furufiga emotoka ye yasooka mama nalweyiso yagigobako ey'okubiri gye bakuwa gy'olimba musimanyanga abapipo pawa bagikubya amayinja ne bagyosya ffe tutambuza bigere naye otwogerera amafuukuule mulumwa bwentambulako n'omukazi omulungi mwabeera n'abakazi abazungu era n'abakazi abakyotala mwagala mbeere na resupasita mumpise musiyaga pumbaavu ate temuddamu okuteeka erinnya lyange mu bividiyo byammwe musimanyanga Ashibaga Kato Furufiga ne Yisima simanya biki ate nomanozaako statement evuma Jeno Jimu Muhwezi yatuyite lukunjire tumukubira campaign era akimanyi nti ffe twakola campaign y'okuwangula n'atugamba baana bange mukwateyo obusente buubwo bwali butonotono kale bwali bwakulyamu nkoko mu kkubo ajja kubaatula lwaki temulina bugumiikiriza President Konake yatuwa bannange no vaayo weetondere Natasha omulongo wange kino kyuma temulowooza muno kino kyuma naye ffe tulya mmeto ng'oli mutabuliki gwe bayinza okufumita bayinza okukuconchona bino bye banconchona nze Yisima eyo mukalina gy'osula enajjeera ne mumala ne mwenakuwaza mbu muli baavu
nze gyendi nkola nze gyendi ntoba buuza kano McDonald's kamugira buuza kano McDonald's kamugira buuza Jeno Muhozi Kaine Rugaba oba sinze nsooka ku list mu kitabo kye mu mwezi gw'omusanvu mu ofisi ye empya ffe gye tuli tukwata tuweraga twakkiriza waba tuyita abavuba bituyite simanyanga balalu baagwa eddalu naye nga nze gwe mugamba yagwa eddalu ne project gye muli mu kutawanyizaako pulezidenti muno mu mubanja yali yange nze nagikola nenkwata sente zange zonanzaako kutta sente zange zonna nga bwe naziyina nkubisiza t-shirt nga kyenwanyisa buvuyo mu Kampala sitwagala bana badde mubalwa ne mwazirabaawo mwena bayisima mwaliko ani gwe sawa bukadde butaano ku mwena babbuloga be naleetawo bwe twakirimu awo ng'ate sente zange nkwata mu nsawo zange tyamale jangu ompolereze tewaliiwo Anko Bala nsaba kisonyiwo nti bano abaana banteeka mu biboozi sibiriimu nze sikyali buloga ne ku TV sikyaliyo sina Facebook simanyanga YouTube sirina bikoze bitya nze ndi Ashibaka Kato nkolera Uganda ate nga nagikolera dda buuza former DG owa iso gwe bayita Kano Kakabajenda namukolera emyaka 3 safuna yadde 10 nesimu banjanga zona ze yansubiza teyampako yadde 10 yangamba nti gwe yaziwa ngo zindeetera yazirya naye saamuvuma saamuvoola sikyogerako mu mawulire era sikyogedde yisima fulufiga ne bannammwe nammwe abo abalalala bwani kano kanduga saninduga nabakisigenda nembukubakuba